Olaba nti ennyama eyo ekyaliko ekyaliko like taluddeewo nnyo. Amazzi, amanyi amazzi gakugira gagira munyanga omuntu. Kubanga bw'obanga weetegereza ennyama eyo. Kannanga akawanga tekazze kavunda, kasigala keeko. Akawanga kukola wakamala n'emyaka. Ekituufu kiri nti omuntu oyo baasuulawo musuule. Kalema vaayo, vaayo, sooka oveeyo. Waliyo egundi bino bitaba byennyini nnyini bino bye tulimu bino ebitiba bino ebitiba byennyini nnyini bino ebitiba bye basibamu ebbumba bye bino bino bitiba kati yabadde ano nayo ki oba okwata nnyo kati ozimba. Ebitiba biibino wano wano wetambulira wakalu. Kalema wandivuddeyo. Kalema vaayo. Badde nawe ngenda okukoma nkomewo. Kati wano wonatuusewo. Tugambe gutandise n'okuvunda oba? Omutima mba sigulina. Amakumba tategeerekeka. Nvaayo nangirira naye yakikola. Ne famire ye yonna efe mazzi. Naye no bo nga tebalabika nako. Nono ayambiddwa n'alabika. Nga tuyiga enkima, enkima ziri mu kasooli wano, tuyiga nazo zirinnya wano, kati zizisalako wano, zeetooloola wano. Kati nze nzijja wano ntema ekiti, ngenda okwekanga kale ekintu kiri kigira bwekiti. Kati ninga wamunange yabadde akyali wali, tukimanyi nti eno basuddeyo omuntu, nangamba olimba, tijangu olabe. Kati yabwe alabye agamba aa, eno nyama eno basulayo ente. Kati ogenda okulaba nga tulaba ebisambi bino nga bya muntu, genda okulaba kano akawa kati embiriizi nga ndaba za muntu, ningamba ono tayinza kuba gundi ente, ono muntu yennyini. Nkubira defense nimugamba nti wano waliwo ekintu oba muntu oba ekisolo ekirala, kubanga tubadde eno tuyiga tetukitegedde. N'asindika bwe yasindise najja n'agenda n'ajjayo akawanga kokutulaga nti muntu. Olowooza mu mukazi musajja? Ono ateekwa kuba mukazi, kubanga ebisambi bino n'omukono gwe twagulabye. Ogambye eki? Guli ogudda wano. Munene lwakuba nti kati twabadde tugira nga twagala twekeneenye bigize byetadde. Okay. Owaaye, weriyo omulambo guli mu mazzi naye tegutegeerekeka. Olinako ani nnyini nnimiro eno? Ennimiro yange. Mubadde temuwulira kivundu kiwunya, gw'osuubira baasuulawo musuule oba olwo oteebereza? Balabika baamuleeta buleesi ne bamusuula, kubanga tubadde tetuwulira kivundu. Naye okusinziira abatuuseyo ne balabako bagamba abatuuse alabika ng'aluddemu engeri gye waliwo amazzi, naye nga baleka baasuulawo musuule kuba tewaliiwo. Awo waali amazzi gabaddengawo oba gazzeewo lwa nkuba eno? Amazzi waliwo ebidiba, naye mu bw'omusana biba bikalu nga temuli mazzi, naye enkuba buli lw'etonnya bijjula amazzi. Kyandiba nga baamusuulawo kwa musana? Bayinza okuba nga baamusuulawo ku lw'omusana, oba nga bayinza okuba baamusuddewo ebbanga eritali ddene, naye olw'okuba nti mazzi ge gaamwonoonye. Temulinaako muntu yenna yali abuze ku kitundu kino ne bamunoonya? Kozi gwani? Sobola kugendayo. Omufu akyali wala eri. Tuba tumanyi ogenda muggyayo. Aa, tutasobola kuba eri buli oneeyongera eri wakka. Wakka busi. Mugende mukubire gundi, mukubire patulejje oba bakkeyo ab'amazzi. Kati gwe ate otiddeyo? Ntiddeyo. Ate oyongera kunnya amazzi naawe? Ntiddeyo. Olaba Amannya Nabatanzi nga ndi mutuuze wano e Gombe. Tufunye amawulire ku makya, waliwo omuntu gwe basudde mu kitundu kyaffe, naffe ne tugendayo ne tumulaba, tumulabyeko naye nga tetumumanyi. Ndowooza baleeta muleete. Kati kibayisizza kitya? Kituyisizza bubi nnyo, kitukubye encupa ey'amaanyi ennyo nnyo nga tubadde tetukisuubira. Mumusanze mu mbeera ki omuntu oyo? Omuntu oyo tumusanze nga yaggwako ennyama, naye ng'ennyama esigaddeko katonotono, nga kiraga baaleetawo muleete kuba tabadde na mu ngoye, kiraga nga baasuulawo musuule. Kati gwe olabye omuntu oyo okoze otya? Nze sirina nnyo kyamaanyi kyenkoze. Abadde sikirabangako. Tufunye ekikangabwa, omwami abadde ayiga enkima twakazaako eryanjuki avudde ku mulambo nga omuntu bamusuula mu kidiba, naye nga kyalabika amazemu wiiki nga bbiri. Wano nga ku poliisi ono akyamira Gomba. Ekikangabwa tetulina, naye tuli balaliikirivu nnyo, oba battamutte oba yagwamu yekka tetumanyi. Tufunye ekikangabwa. Omuntu oyo bamusanze mu mbeera ki? Bamusanze ku mazzi waggulu kwekuba yakanywa ebire bibiri. Kati omutwe emikono egino egimu tegiriiko. Simulabyeko ssebo. Babagamba munene. Nga mu kitundu kyaffe tetunnakufunamu nti nga mulimu oba omuntu eyabula, anti tetukimanyiiko. Yentiisa gye tulina, tuli beeraliikirivu nnyo mu kitundu kyaffe. Temuyinako ogambye temuyinako omuntu yenna gwe musuubira kubanga yabula? Aa, ko tetulinaako gwe twali tuyitirako kuba twabulwako omuntu yenna mu katundu kaffe, tetulina. Bajjako Prince Suna wansi mu Kisenyi twekanze omuntu nga yagwa mu mazzi wiiki singa bbiri emabega, naye ng'alaga ennyama etandise okuva ku magumba, kawanga, tategeerekeka, tetumanyi oba mukyala oba mwami, tetunnakakasa. Naye poliisi etuyambye n'ejja, kati katulabe ekiddako. Omuntu oyo bamusanze mu mbeera ki? Bamusanze mu mbeera ng'ennyama etandise omuva ng'ennyama emuvuddeko, akawanga bakanoonyeza bunoonya mazzi wansi, tebalaba ngoye, tebalaba ngatto, nabo beebuuzizza abamukebeddeko nti bamusuulamu ng'ali bwereere ng'amaze kufa, kati y'embeera mwali ebbanga ddeneko. Temuyinako omuntu wammwe gwe wali nti abuze ku kitundu oba? Tetumufunangako, tetukiwuliranga nako kuba tulina ekizindaalo ekiranga mu kitundu kyaffe. Embeera eno ebalese etya mmwe ng'abalabye ku kawanga k'omuntu oyo ku muntu oyo? Embeera tetulese bulungi kuba tuli beeraliikirivu, tetumanyi kyajja kitya, tetumanyi ki kiddako, era tuli beeraliikirivu nnyo. Chair. Amanya. Ekiri mu kitundu. Mpozi ng'oyise Nfunye obubaka mu ssaawa ng'emu nga waliwo abakulu abadde bayigga enkima bagudde ku muntu nga bamusuula mu mazzi n'afa. Era babadde nga bagenda basoose na kulowooza nti mu mazzi baasulamu nnyana, naye bagenze okwetegereza nga muntu. Era wano we tuli sifunangawo muntu aŋŋamba nti omuntu wange yabuze, tuwuliza. Tumaze okumwetegereza nga muntu, era kano akadde ke tulimu ka kumuyoolayo ne tunaba kumanya oba mukazi oba musajja, naye ng'abadde alabika amazeemu wiiki nga bbiri. Era tusala magezi, poliisi emaze okutuuka, tusala magezi kumuyoolayo, poliisi emutwale e Mulago. Yenna omuntu aba awulidde ng'alanga omuntu we, mpozi obuzibu bwe tugenda okusooka okusanga tetumanyi oba mukazi oba musajja, naye nga ye muntu yafa ali mu mazzi. Era abatuyambako okumuggyayo amazzi gabakoma eno waggulu mu bibegabega. Kirabika enkuba eno eyatonnye y'emuggyeeyo wansi n'emuzza ku ngulu. Kye tukyaliko wano tukyetegereza. Ekyalo ky'e Ggombe ku muntu yenna alanga muntu we nti omuntu wange abuze, oba baamuggya wala oba tunaamala okumuggyayo ng'omuntu bw'ateefiira, tulyoka tukifuna ne bagamba nti wuuno. Naye obuzibu bwe tusanze tetumanyi oba mukazi oba musajja. Tusala magezi kumuggyayo, poliisi ejje emutwale e Mulago, naye nga ye yafa. Mukuteebereza kirabika wa wiiki bbiri amaze mu mazzi. Ebyokwerinda byo biri bitya mu kitundu? Ebyokwerinda tubadde tukyerwanako, naye nga nabyo oluusi bitusimattuka, abaana bakuba bannaabwe emitayimbwa, oba ono yali wa ppiki oba mukazi, tetulina kye tumanyi, naye nga tugezaako okwerinda, naye bitusimattukako kubanga n'obubbi bungi ddala kati. Kati nno manya gano amazzi geetabuse naye. Kati zino ennyama olaba zakutoziraba. Omuntu teyeefiira bano. Asidda aleka kuba alinga mumwe. Naye omuntu ono teyakulukuta. Wali tosobola kukulukuta, eno ffenna tutera okuyigirayo enkima. Kuba luli omusana gubadde gwakanga amazzi matono. Kati eno enkuba etonnye yemubimbisizza bino ebire ebibiri ebitonnya amazzi. Tebulanga mangi. Kati akawanga kajja Akawanga ffe tukataddewo nga nze ndowooza si muntu, nga ngamba ono gwe tubadde tuyiga naye aŋŋamba aa kisambi kino kya muntu, aŋŋamba nedda kanoonya akawanga. Kati ŋŋenda wali ŋŋenda okakwatako kaka kaka wansi, ennyama bwe yawudde kabaddeko n'ennyama eggwako kaka wansi. Kati nkubira defense mugamba ndabye ekintu naye simanyi oba muntu. Kati kwe kugamba defense nasindika omuntu kati ono gwalese sempa n'agamba kankeyo tukanoonye tukakasebwa kituufu muntu nimulagira nti kali awo n'akajjayo ogenda okulaba nga kituufu ki Ng'ekyo kyo kiri awo. Ekyo kiri awo naye nga ndaba ebisande nga kituufu olaba bya muntu kubanga emikono gibadde gikyekudde nga teginaba kugira nga gyonna gikoze nga n'amagumba wakati wano oliraba erino gumba erya wakati nga olabira ddala nti muntu ono nimugamba teriyo nte gye bayinza okuleeta ne basuula kati ningamba kandeete embwa nziteekewo bweba nyama ya nte zijja kulya enyama buli bweteekawo embwa nga embwa ekola ki evaayo ng'olaba ngamba ono ateeka okuba muntu okiwulira.